Rapapam. Buyimba bwa Christmas. Yungawo akalala awo, kayimba ki? Rapapam. Aha. Rapapam. Rapapam. Na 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 na. Ah, kuno togenda kunyumiza ate ennyimba naye zasooka. Ero naye amazina ogalabye. Go ngalabye ge ga pampera. Christmas tree. Eyo Christmas tree. No, those are lights. Christmas lights. Ah, gano Eh. amazina gonna bagayita Christmas tree. Mukulu tukomeka. Welcome, ladies and gentlemen, and thank you so much for tuning in to what we call the biggest game show in the whole of East Africa. Super Africa. Five. Yo. Super 5 Game Show, Kudu, that's my name, and the Diana beautiful Diana Nabatanzi. Nabatanzi, all packaged for Christmas. Iyi nedda mukulu. Not package for Christmas. Packaged for 2021. Hey, Yeah, preparing. Christmas ogigusiza amaaso. Ah, ah, kati guno omwaka tetugubaze But nnyo. if you were food, what food would you be? Oh, no fruits. Fruits? Yeah. Zirabika zandibadde zino carrot ezibwatuka. Lwaki mukulu? Lwaki ezibwatuka? Look, Kuranje. Ladies and gentlemen, welcome to the first spot on the Colorado. If you want to play this game, you too can actually become a part of this game by just going into your Airtel line, now pressing a *185*33#. MTN? MTN kola nkola nyangu nnyo, teekamu *165*, oteekemu 33# obeere nga weetaba mu kazannyo. Wabula obukwakulizo bwonna bwonna oba buddako bufollowing nga bwe bwetaagisa nga bwe buli, ojja kuba nga weetaba mu kazannyo. N'enkola endala ennyangu, bwe tubeera wano olunaku olwokusatu ate ne mu bbanga eddala buli luvannyuma lw'ennaku, rather lwa minutes 10 10 10 10, osobola okuba nga weetaba mu kazannyo. Abantu balowooza nti lwakusatu lwokka lwe bazannya. Ennaku endala zonna zonna Zonna, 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 buli zonna, ssaawa zonna. yonna, buli ddakiika yonna yonna ebeera eyita, oteekeddwa okuba nga weetaba mu kazannyo kano aka Super 5 Game Show. Tweyungeko, ke kaseera tugenda kuba ntuwangula ssente. Nenkujjukiza, bw'oba weetabye mu kazannyo, making sure essimu yo ebeerako. Sweetheart, darling, bubu, sugar, butungulu, your phone should be on. I'm just saying. Bw'aba musajja, ezo sente ziba zikufuluma zonna zonna, side zonna Eza zonna. Christmas ezeeka ng'ozireeta. Do you know how you wrapped How? ingredients for COVID medicine? Kachumbari, katungulu, simu simu. Ku mukazi bino babimanyi, bino biba bya bulijjo. Eh, that is how we get money for Christmas. Eh, Eh. aha, ddamu tulabe. No, sigenda biddamu. Mbadde ngenda kukuwa. I was Ndeka. going to give you Ah, money. You ndeka. don't want money? Tugabe sente, tubawe bali. All right, randomize esooka tugende bulungi maaso. You know, Christmas mood is everywhere. Oh my God. Christmas mood. L 2 K X H O Y O. Ye namba gye tusoose okukwata, our first number tonight. Tumirayo I'm super X w'omu. excited. X wange omu. Anti nkirabye muli eri mu randomizer X. X. Eh, just X omu. Eyo figure eyo twagibyuka. The only time when that letter surfaced is when we were reading about music instruments called the Gyebale. xylophone. Gyebale emirimu. X. Eh, X. Nedda. X togimanyi mu bantu. Eh, wuuyo Hello. Wange. Hello, Boo Boo. How are you doing? Hello. Hello, gamba otya mukwano? Ndi bulungi ssebo. Amannya agange bampita Kudu, ndi ne Diana Nabatanzi, tukubye okuva ku Super 5 Game Show. Nange nze Kyalimpa Pulosi. Wewa. Eh, Kyalimpa Pulosi. Pulosi oweerudda wa? Mbeera Mutundwe. Mutundwe. Yes ssebo. Okay, Pros, akakisa kaguddewo olunaku olwaleero, enamba 1, 2, 3, 4, 5. Londako enamba emu mu mukwano. Super 5. Super 5, yes. Yeah. Londako enamba emu. Enamba emu gye mba nnonda. Ye mukwano, londako ennamba emu yokka egenda okuwanguza ssente ku namba 1 okutuuka ku namba 5. Namba ki gy'olowooza erimu ssente nnyingi gy'oba olonda? Enamba gye ndowooza erimu ssente nnyingi. Eh, yogera bwogezi namba mukwano, tukuwe ssente. Eri 0, eri 107. Ah, ah. Anti ndabayo, njagala ku namba 1, namba 2, namba 3 ne namba 4, namba 5. Londako ennamba emu yokka yokka. Eh, Eh. Prosi. Namba 3. Namba Namba 3 3. gy'olonze, kale. Super 5 ogimanyi? Yes ssebo. Exactly, kati enamba gy'olonze. Olonze 350,000, Pulosi. Yay! Ab'emutundwe tumirako babiri. Ntumirako mama Sudaisi. Mama Sudaisi, yes. Ntumirako ne n'abakyala waffe ow'emutundwe. Baasi kiwedde ekyo. Kale sigalako ku layini mukwano, tusooke tufune abalala, tujja kuba nga tukuddira, naye sigalako osiriikirire. Kale nnyabo. Kale bambi. Okay, tufune randomizer endala, tukubire omulala tulabe. Mama Sudaisi omutegedde ne n'abakyala N'abakyala. Kati oyo. w'emutundwe. Kati Abakyala okay. emutundwe. Randomizer yine emaze okuba nga etuuka. 9 O P W P F or 6. Tukubire ono tulabe ono anaaba akola mulimu ki, anaaba ani, binaaba bitya, tugezeko okulaba. Wabula weetabe mukana kazannyo mukwano, genda mu ssimu yo owa MTN, nkiddamu, star 165 star 33 hash, osobola okuba nga weetaba mukazannyo. Ayina owa Airtel, tekamu star 185 star 33 hash, obeere nga weetaba mukazannyo. Enkola nyangu nnyo. We have someone. Hello. Yes, sebo. How are you doing, sebo? Ndi bulungi mukama wange. Nze bampita Kudu, ndi n'ekijulujulu wano kye bayita Diana Nabutanze. Yes, sebo. Tukubye okuva ku Super 5 Game Show. Yes, sebo. Amannya go gwani, sebo? Amannya Isabire Joseph. Joseph. Yosefu. Joseph gwe watuzaalira Yesu, mama. Joseph, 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 Joseph. Weebale kutuzaalira Yesu. Yes, amina. Essanyu likuli tubuulire essanyu bwe likutuusizza kati engeri gye tusembedde ku birthday ya mutabani wo. Nsanyuse nnyo okutuuka Christmas eno. Kyakabi nnyo Joseph. Kaakati katukwongere mu ssanyu erwo okuva mu Super 5. Tulina ennamba Yes. emu, bbiri, nnya n'ettaano. Ndondako ennamba egi. Namba meka? Namba emu, bbiri, Yes, sebo. nnya n'ettaano. Londako ennamba emu. Nonze namba 3, namba 4. Namba 4. Ii, olonze ki, Yosefu? Wangi? Olonze namba ki? Nonze namba 4. Namba 4 gy'oyagala ye. Number four. Katulabe emeka eziriko. Diana. Okay, katulabe emeka Yosefu eziriko. alonze namba 4. God, Yosefu olonze emitwalo 50. 50. Yosefu Yes, sebo. olonze 50,000 ku boodi eno. Otukoze bulungi nnyo kuba tubadde tunoonya ssente ezisinga 35,000. Yes, sebo, neyanza mukama wange. Yosefu, Yes, sebo. sigala ku layini okwo, tovaako. Yes, sebo, kwendi. Mariya ne bw'ajja atya mugambe Mariya sooka ondeke. Era alinde. Kale, kale. Okay, let's go the another randomizer. It's a Super Vibe Game Show and this is a Christmas everywhere. Oh, we have H, Q, 2, D, J, P, Q, E. Katupire omulala tulabe naye anaawangula ssente mmeka, kinaabeera kitya, oba ye anaaba nalinnya kyeri erituyingiza ku Christmas. Naye nga kansuubire nti mood eya Christmas banaye mugiwulira. Oli abadde Pulosi. Oli abadde Pulosi. Ono n'aba Joseph. Ono n'aba Yosefu. Naye nga yatumidde Pulosi Mama yaliwo mu Sudaisi. Bayibuli. Pulosi sijjukira. Pulosi yali mu nnyumba ya gundi. Eyaani? Ya Sulaiman. Yee. Ali ku ssimu mukwano. How are you? I'm fine. How are you? Bannange oli otya? Jendi. Nze Diana Nabatanzi, ndi wano ne Kuddu, tukubidde ku Super 5 Game Show. Ogimanyi bulungi nnyo. Ogimanyi amannya go gwani munnange? Adam Morozi. Ani? Nsaba onziriremu kumanya. Morozi. Mukulu sigawulira, tata gwani? Adamu Morozi. Nawe. Nsaba ompa amannya go gwani ssebo? Adamu. Adamu. Adamu, salamu alaikum. Adamu, oli musiraamu, oli mukatuliki, oli ogwawa? Ndi musiraamu. Lwaki Kale, oyogera assalamu bw'otyo? alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Oh my God. Omusiraamu Olina alaikum. abakyala bameka, sweet? Bana. N'omulala waali awo. Oyo Kale, akugambye mbu yesaawa bana. tuwangule ssente esaawa eno. Olina namba 1, namba 2 ne namba 5. Londako ennamba emu gy'owulira nti osanga y'erimu ssente ze weetaaga. Namba 4. Namba 4. Aa, nedda, nina namba 1, namba 2 ne namba 5 kw'oba olonda. Londako emu. Olina namba meka? Eh, ate okyuse omukazi Ono bw'ateka- akyali Adamu Pulosi, ani gwe tuli naye kati bannaye? Namba nnya. Ani ono gwe Ono tuli ani? ani ono? Nze mukyala Adamu. Eh, owookumeka Eh? Lindako, Diana, owookumeka lindako mukyala ebintu. Adamu owookumeka Asooka. owookuna Ndi wosooka. oli asooka oba edda waali awulira Gwe Ajati mugole Eh, oba Ajati Ajati oligino? Ajati original. Kabisa, Kale, Ajati londa- oligino namba emu, namba bbiri, namba ttaano, londako ennamba emu. Ndozeko namba bbiri. Namba bbiri. Naye n'abakazi twagala ssente. Ajati oligino. Bw'awulidde ssente n'agaana. Ekijulujulu oli nakyo oludda waawo. Ndi wano waka Wa, waka wa. etambula. Kale Okay. tulabe ssente mmeka abiri mu Ajati etaano. oligino 25,000. Kale tweyanza nye tweyanza. Banno bawaako. Kati ogenda kukifa ddi? Oh, oh, gwe beerako tukubuulire Ajati bw'ogenda. oligino tubeere bantu bakkakkamu. Eh, Eh, tubeere bantu bakkakkamu. Eh, nga bw'akubiikiri- Muli kati abantu bataano, Adamu 50,000, Ajati oligino 50,000, owookubiri, owookusatu n'owookutaano emitwalo Etaano, etaano. etaano. 25,000 mugenda gifuna nga Christmas Kati tukube etukwata. randomize endala musigaleeko Tukube bantu. randomizer musigaleeko bano batudde. Eh, kale. Ah, WK98U9PP katukubire bano tulabe ate abaliwo abalala bagenda okuba nga bawangula ssente naye bannabakazi twagala ssente omukazi abaddewo ng'asirise tubuuza omusajja ebibuuzo bwamugamba mu mpolampola mugambe bana Kinsanyusa mugambe nnyo bataano ng'okirabye. bwe bagambye nti ssente ko ye "Eh, wangi neŋŋamba katonda wange avuddewo Hajati mukulu. Ii, katonda wange aa ate munnange tere tetutuuka waawo katukubire ono tulabe olunaku olwaleero. Let's try to call this person and we see agenda kubanga awangula ssente mmeka ye tusigaze enamba bbiri zokka ze twagala abantu bano abasigaddeyo ababiri babiri nga bawangula ku ssente olunaku olwaleero. Super 5 Game Show, remember we're streaming live on Facebook. Go and follow us, like the page, share or commenting byonna byonna obeere nga obiteekako obulambalamba. Ate nga jjukira nti bw'oba ozannye ku Super 5 ku Super 5 ku gundi ku Facebook page, social media, naawe osobola okuwangula. Tandika show etandikira bweti ng'otandika okuzannya naawe. They're going to take winners from those guys who have been playing. Enamba ye gy'ofunye ya ticket gipostinge, tagging aba mikwano gyo ng'aba basatu. Eno Ojja egaanye. kubanga osobola okubanga ogenda mu maaso. Tukube randomize endala tugende mu maaso. Tukube esembayo erya boodi eno tulabe ani agenda okuba nga awangula ssente olunaku luno olwaleero. Okay, Let's we see. have K Y A X 9 V W J. Okay. Let's call this person and we see agenda kuba ye awangula sente mmeka. Don't forget Super 5 Game Wow, Show Christmas ogenda buli gijja. lunaku olwo. Christmas genda Ogikwatirawo. Christmas. Nze mbeera nkola. Sigala nkola noonya majja okitegeera. Nange bwe ntyo. Okitegeera. We have so much in common. Gwe naani? We Gwe got naani? something in common. Mpozi dance waakyo. Super 5 Game Show gy'okyaliko mukwano. You too Nzigyamu can omuntu actually lumu. Okay. Tugezaako kubira mulala Eh, tulabe. tukubira mulala. We are trying to call another person and we see who else is going to win some money, some cash for Christmas. Abakazi You need this money, abamu bannange. toyagalanga noba n'omuntu wo nga mulungi anyirira ne mutuuka ku nnaku ze mulina okubeera awamu The subscriber you have called nga does not bakiyita answer. Please amalgamation try naye again ng'ali later. mu kukola. What a waste, oh my God. Abajja Ono naye kumaliriza okukola takuwa gye kale The subscriber tukkirize. you have called does not Okay, answer. tukkirize Please tugenda try genda again n'ono later. eyawangudde 35 n'ono N'ono. eyawangudde emitwalo Bulosi. ataano. Yes. Nani? Ne Yosefu. No Yosefu. Yes. Okay. Ladies and gentlemen, let's take a short, teeny little break and then go to the suitcase section. Okay, okay, eh, eh, we are back. Co, co, co. We are here. Co, co, co. Christmas Co, co, co. morning. Co, co, co. Super Super Five. Five. Wow, Game wow. Show. Eh, eh, Wow, wow. Ah, ah, Ladies and gentlemen, welcome back to this wonderful, fabulous briefcase section of the Super 5 Game Show. And right here is where the real big monies are. Olunaku olwaleero yo tuyina Pulosi, Pulosi kwoli, Rosi. Pulosi, Rosi, woo, woo. Pulosi. Prosi. Tuyite Yosefu tulabe. Yosefu. Yosefu. Hello? Yosefu nakugambye Maria takubuza, Mary takubuzaabuza. Wendi sebo. Aha. Eh, Kakati Prosi. Prosi gy'oli? Angi ssebo. Aha. Okureeba. Habwenki bwambuzaabuza? Kale ndowooza kangende ne Yosefu. Yosefu yesaawa wangule ku ssente ate endala. Ninawo wano briefcase endala naye tutandike naawe. Ninawo namba emu, namba 2, namba 3, namba 4 ne namba 5. Londako ennamba emu Yosefu yokka. Nkwegayidde londa n'obwegendereza owangule ssente. Londa ennamba yo. No. Noza namba 2 mama. Namba 3. Namba 3. Namba 2. Namba Okay. 2 yes. Namba 3. Alonze namba 3. Okay, Prosi kwoli? Wendi ssebo. Prosi oli nange. Yes, Prosi olina ennamba 1, 2, 4 ne 5. Londako briefcase emu. Prosi Wangi ssebo. londako ennamba emu ku 1, 2, 4 and 5. Londako ennamba emu. Namba 4. Namba 4. Yes ssebo. Prosi njagala oŋŋambe nti okikakasizza nti namba 4 gy'oyagala. Oh my God. Oh my God. Oh my God. You like the number. That is okay. Yeah. All right. Diana, Ekyo without further kitegeeza ado. ayagala. Yes, kitegeeza ayagala. OMG. OMG. Oh my Nziremu nonde. Okay. Ah, nedda, it is okay, Katugende Prosi. n'eyo Nagikutte gy'olonze. dda eno, nagifunye dda. Okay, kakati. Okay. Aha. Ah, bannange. Oh, ssente nga zimenya nga sizizi. Okay. Kale. Are you ready? Prosi. Wangi. Ne Yosefu. Ah. Oh my God. Oh, bagudde draw. Kale kantandike ne Yosefu. Yosefu walonze ssente mmeka ezasoose? Wangi madam. Wakutte Walonze ssente mmeka eyasoose? ezasoose? Ezasoose yabadde 500 500. Mitwalo 5. Oyongerako emitwalo 35 emirala ofuna mmeka? Eziba 85. Ze ssente z'owangudde. Wangi. Owangudde emitwalo 8 Mu etaano. Mu etaano. Yosefu. Merry Christmas, Joseph. Kakati nzifuna ntya? Tofaayo tubeere bakkakkamu ogenda kuzifuna. Kaakati Prosi Wangi. wawangudde ssente mmeka wali ku boda eyasoose? Yasoose 35. Emitwalo 35. Kati bw'oyongerako gino gye nkutte emitwalo 35 ziba ssente mmeka? Wangi. Bwe nnyongerako emitwalo 35 ziba ssente mmeka? Weyongerako emitwalo 5. Bwe nnyongerako emitwalo 35 350 Gibeera emitwalo 7. Emitwalo 7. Prosi ezo ze ssente z'ofunye okuva ku Super 5 Game Show. Merry Christmas to you, girl. Yoka my Yee, God. Prosi, Prosi nedda, Prosi si webasanyuka webatya, okyasanyuka Prosi. osibakaawo. Sanyuka mutuwulire Prosi. Aha. Mpulira kinamukankana. Okankana, ehe, okankana Kituufu kiri akankana. nnomu. Esente zikankanya. Anyway, if Prosi ne Joseph, if they were supposed to number Let's see. ki number kikano eno. Eyo, In case they were supposed, in case they chose number 1. otulabe ekiri mu Let me number see. 1. What this is what my life would tell me. Oh, okay, let me see Let what's me die see. number 1. Let's see whether Okay. whether they would have gone with a 1 million. 1 million Singa balonze shillings. namba emu. Namba emu. Singa balonze namba emu. Yeah. Ladies and gentlemen, let's play this over next week. Remember, you too can actually be a part of this Super 3 game, rather Super 5 game show, and you will win big. In Airtel, omanyi namba ez'okupressinga *185 33 hash and MTN *165 *33 hash and get playing. Yes, temwerabira on Facebook, follow us on our Facebook page, social media platforms zonna zonna zonna, obeere nga liking, commenting, or sharing, and also okubanga wetaba mu kazannyo kano every now and then wonna woba oyagalidde Super 5 Game, Game show.